His Excellency Bobi Wine ne National Unity Platform bataddewo akakiiko okuyamba kwabo abeemulugunya obutafuna kaadi oba okuyamba kwabo abeemulugunya abagamba nti ebyavudde mu kugaba kaadi tebyabadde bituufu. Olukiiko lukitegedde nti oba olyawo waliwo abantu abayinza okuba nga balina okwemulugunya okukwata ku nsobi eziyinza okuba mu data, kubanga bano ab'akakiiko k'ebyokulonda aba Electoral Commission baze nga bakyusa electoral areas emirundi egy'enjawulo. So ne tulowooza nti bwe kiba bwe kityo wabeerewo akakiiko akagenda okuba nga kasupervisingibwa Honorable Aisha Kawanda oyo, naye nga tulina omuteesiteesi w'ekibiina kyaffe Dr. Kanali Moses, tulinako akulira bannamateeka Jonathan Elotu, tulina amumyuka Namata Jacqueline, tulinawo ne namateeka Sasi Magi. Aka akakiiko kagenda kubeera wano olunaku lw'enkya n'olwa Sande nga kawuliriza okwemulugunya okuyinza okuba kukwata ku nsonga ezo eziri technical. Ensonga eza procedure ezo zibadde buli kiseera abantu babadde baleeta complaints era akakiiko ne kazihandolinga. Onagamba saabetingibwa saakola ki bwe bityo ebyo complaints tubadde nange kennyini mu ofisi yange zibadde zijja nnyo nga tuziwuliriza. Kakati okunominatinga bakandidate baffe kugenda kutandika ku Monday kubanga bwe mmanyi okwa Electoral Commission kutandika ku Lwokusatu. Era nga bwe mbagambye President ne ba MPs, President ye twamala dda okumufuna era ne tumulangirira. Naye bamemba ba Parliament tulaba vetinga, so abo naye ekiseera bwe kiba kituuse bajja kunominatingibwa Secretary General ne ba district chairpersons bonna ngenda okubateerako emikono ku mpapula zaabwe ku Monday ne Tuesday. Njagala mu ngeri ey'enjawulo okwebaza akakiiko kaffe ak'ebyokulonda kakulemberwa Madam Chemutai Chairperson, njagala okwebaza Deputy wo Dr. Sempija n'akakiiko konna olw'omulimu gwe mukoze mu bwerufu, mu bwesimbu ne mu buvumu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza n'abo bonna bonna abasapootinze akakiiko ako n'abasapootinze process eno okutuuka weetuuse. Kwali kuyita kwange byali bigambo byange ne bagamba bannange mwenna muveeyo abasobola tukulembera mwesimbeyo mu bitundu eby'enjawulo era ne mukikola. Njagala obeebaza naddala abo abazze mu bukulembeze omulundi ogusooka. Naye era bagamba ebyo nabagamba nti bino ebifo bigenda kubeera byakuvuganya. Abeesobolawe bajja kuba bangi ne buli kifo muntu omu yeyeetagisa. Abantu bangi oba otunudde buli eyaguddeyo okwesimbawo okuvuganya ku bifo bino abadde mulungi, abadde agwanidde. Naye ate buli kifo kinagendako omuntu omu, ojja kwesanga ng'ebifo ebimu tubadde n'abantu abawera oba okusukka 10. Naye nga buli kifo omuntu omu yalina okigendako. So mwena mubadde balungi naye asukkulumye ku banne ne bwaba abasukkulumyeko katono. Akakiiko kalabye nga yagwanidde tukwatira bendera. Muliza ssabawandiisi waffe nga bategeeza nti mu mbeera nnyingi obadde osanga ng'omu afunye 9, omulala 95, omulala 97. Owa 95 aba mulungi ne wa 97 yaba asukkulumye. Mujja kwesanga ng'abamu beesinzeeko na bubonero butono nnyo ku points. Omu afunye 9, omulala n'afuna 9.1. Era oyo yaba asukkulumye banne, mazima amatuufu yaba awangudde. So eri mmwe abawangudde abagenda okutukwatira bendera, tubasaba kino muleme kiraba nga nsonga yakudaalira abo bemuwangudde okubakuba oba kubasekerera. Naye mukirabe mu ngeri ey'okwetowaza. Obuwanguzi bwammwe sijja simanyi gammwe oba busukkulumu bwammwe, naye oba oliawo Katonda mmwe balozeewo otukulembera mu kino kiseera. So mutukulembere n'obukakkamu n'obwetowaze n'empisa ezaffe ezimanyiddwa eza National Unity Platform. Eri abo abatafunye tiketi, njagala okubategeeza nti obutafuna tiketi tekitegeeza nti tosaanidde. Nekitegeeza nti mu lwokaano luno waliwo asukkulumyeko era nga bwe tubadde tulina okugenda naye.
ojja kusanga nga abantu bangi nnyo abamu na bammemba bagundivu ba kibiina, abalala nga bamanyiddwa wano n'okusinga abo ababawangudde. Naye engeri gye tuli people power era tugoberedde people power n'okusingira ddala oyo asukulumye ku banne akakiiko bwe kagenze nako, era akakiiko kaffe tukakkirizaamu era naffe tukkiriziganyiza n'akakiiko. N'olw'ensonga eyo abatafunye tiketi saba muleme kwekubagiza, muleme kwekuteera, muleme kuyongobera, wabula mumanye nti ogwo omulimu oba eyo role eyotukulembera mu protest vote ebadde ya munno, naye tekitegeeza nti gwe tolina buvunaanyizibwa oba mulimu mulala. In fact ababa tebesimbyewo ebiseera ebisinga baba n'obuvunaanyizibwa ate obunene nnyo kuba baba n'omulimu guno naguli. N'olw'ensonga eyo tukwatagane ffenna tutambulire wamu. Njagala nnyo okubasaba tubeere wamu, tubeere ne unity, tubeere n'obwasseruganda, tubeere n'okukwatagana. Kuba ebiseera bingi nnyo abo ababa banakuwadde oba baweddemu amaanyi kuba si be bafunye tiketi bayinza okufuna ensonga lwaki badde emabega, lwaki bagwamu amaanyi. Njagala okubasaba n'okubajjukiza nti kaweefube gwe tuliko munene nnyo okusinga bino ebifo. Twagala kiri ekifo ekinene bino ebirala byonna bijja kwetereeza byokka na byokka. N'olw'ensonga eyo mukwatagane. Njagala okubasaba nesse kusaba oyo atafunye tiketi ayimirire emabega w'oyo agifunye, tugende mu lwokaano luno tuwangule ffenna, tuweereze ffenna. N'ebigambo ebyo njagala okubaagaliza olunaku olulungi. Abawangudde congratulations, abatawangudde tuyimirire wamu ate tuwangule mu mpangula ennene. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, omulungi aturaba aliko abadde atugoberera akaseera kano. Webale nnyo kubanga obedda kwoli muganda wange gwe wenna eyeesimbyewo ku kifo ky'abameya. Mujjukire ba MP tebalina baveetinga bokaadi zaabwe tezisobodde tezigenda tezinafuluma. Mubaddeko wano abamu nga mulowooza kaadi z'aba MP zifulumye. Kaadi z'aba MP tezifulumye wabula veetingi y'aba MP egenda kubeerawo, genda kutandika nga ku nnaku z'omwezi 15 Septemba. Veetingi y'aba MP tennatandika era kaadi z'aba MP tezifulumye wabula ebifo ebirala byonna bye bifulumye.